Tekawo erinnya ly'omuntu, tekawo erinnya. Muluyimba, sawo erinnya. Owaayo, omukyala bamuyita Manuela. Byeryo nno munnange. Kati erinnya eryo bw'oliteeka muluyimba, tugezeeko bugeza, Brian. Tugezeeko, please. Gutuja. Jiweze. Quite impressive. Time flies. Kaseko kafuka aba mulondo. Enseka ya family. Buli omu akola ebibye. Oikale tukomyeo na tina mprogram. Chini chitia nyongedo kweba zacha tuku mideko. Thank you so much for that love and support. Azula sike na watakame simbi. Bali wandegea. Eetazo lusania. Buli chikacho necho lusania. Cheweetaze na dale nkoko. Ajifumba mungeri yonajo jetaze. Abaru wabagali watuka watuka. Ngati mdengo. Nebaya abagali ubugere kunkoko. Wande. Ewaba ntuva mbitu ndu bianja. Muna abu kola. Muna abu kola abitegeka. Katatuli wademo mga ambate uka cabbage. You know. Ka cabbage. Yes. Ka green zako na nakasako. Anaka avocado. Omwana ali Zula mulala nnyo. Ntegeera ye kituzi. Kituzi kati bali bannaffe abawesitana bakiyita ekituzi. Wano tukiyita ekituko. Kyekituko. Kale, when zijide wanela weyonkomede woku mpeo. Ezimu kwezo message ziba mpeleza. Because for me, film njitegeira. Chitulikuwa njitegeira. Yes. Newa romu ntwe yebuze yo right now nti. Abantu abatazo kuleta content. Kupal magic bakula batia. Echidala, abantu wanweta go kumanya. Kakati oliba mtege denti ye muzanyi. Elari mu crossroads. Nekati mulondo. No mu DSTV. Pal Magic Prime. Ne Pal Magic. Akola angani. Era wenye nyini nengataka kagambo congratulations. Na tela wadebanga liseko. Kati tsoka ku DSTV ne Go TV. Nkolanga omukwasa ganya wa content. Akole wabana Uganda. Mulufuti futi. Amanye bigambo by'oluzungu. Bingi nnyo. Nze local content marketing manager. Okay. Okay. So local content kitegeza content akolebwa wano e Uganda. So era ekifo kino kyatondebwako nga business erabye nti abantu tulina okuza nga Uganda bweri. Tulina stories nyingi nnyo. Tuyina ebiri mu ssomero, tuyina ebiri mu maka, tuyina ebiri ku neighborhood bino, neighborho akufiirako, ze ziri Mizigo Express ze twogerako. Yes. So tuyina engero nyingi ze twagala okubuulira Bannayuganda, era nga business twagala Bannayuganda bamanye nti ffe abasinga okubuulira stories ezo. So ekifo ekyo. Chetulabye nti abazanya abali mu theater nabo baze ku TV. Era abazanya abo tubayigiriza nabo okuzanya ku TV. Omanyi ku theater, mu theater ku stage. Stage wonyiga. Completely bilala. Osoka nonyiga. Ebigere nebinyiga. Wanji.
no yaga amaso ne gavamu ne wepika so that abantu abakulaba bakulaba anti onyiza theater has a bit of exaggeration on TV fenasi wetu wetu nyiga in reality tetu topika no firawo so abantu bafaba mtu byagirizo kuzanya for TV ngane bachikola bulungi so I mean omutindo gwa JDC ogulaba abantu bameka ababera ku scene ngozanya scene emu babanji tuina abana kugamba just technical team inzo kwera kabana nga 10 12 naye nga bafa just kuono ne gwazanya naye so ebintu byo tugenze tubigiriza abakozi ba film so content boba mule bamule bamuleta wa bamukole batya kati ebintu bunaye ebintu twabiteka mu digital ebintu twabiteka mu digital oino o content wo mufuna etsoka kolake bayita pilot wojano ngamba mulondo tulina twagala kuzanya film njaga nsoke njirabe konti wajikwata dakika 2-3 gendo jiteke mu obulungo bonna ofune ba actor boyagala bonna awo content ye tuina poto ha poto jechi poto chandibadde nonye ekigamba osobola kugenda ku mutimbagano ogwa Pal Magic Prime kati tuinawo wonyiga ku page eyo nti osobola okuteeka mu wako oyo akantu kwako aka gamba mitendera jandi badenga mitendera jo ino kugoberera ngo mazo kali ko dakika za nakobera okay nedda gwe era bakulaga wano nti teeka mu video yo ngo teeka mu video ngo teeka mu ne bikwata ku video eyo teeka mu details go just goberere ndagiriro olabe wa jechigwera kati yawo video yo neje wafe tujifuna te muzikebera na ye of course tuzikebera zona tuzikebera bulina kwa abantu basindika na ye obuzibu omuntu ajane ne hard drive nga 10 anti chamber naja ku office na kugamba sebo nze filimu wano yes nze nazimaliriza ta era muzitunune mu mumbuli aha tetufuna filimu with all the confidence tetufuna filimu wetu tetufuna kubanga twagala kujjawo kino ekyanti Diana nti yeba mu favoringa so kibadde wonya abakirokubigeresa n'ebyo abantu era tubiwulira ebigambo ebyo nti gundi ye bwakawe bayisawo muyisa nenjaga kukatiriza njagalera kukiteekako esira fe gamba n'ogutakola ewaffe fewafe it is gamba na waka okay no kujane waka so we don't na yenga tutendeka abantu tuina omukutu gwe bayita multi choice talent factory abagala okuyiga okukola film abagala okuwandika abagala okuzanya abagala okukola makeup abagala okukola sound abamukumwe mumula abazanyi naye microphone eno weyefa waliwo abakikolako era nga tufunye abaana bangi betubadde tusindike Nairobi Academy ya Fejeri tufuna abaana Uganda bana buli mwaka ne tubasindika ne tubasasulira bambe oyina bye nasanga kasufwa bafunide ddala emirimu they didn't even have hopes of coming back because bali bamazo stabilizing there bakola abala bawandika ku series eziri ku Pal Magic Prime so ekintu kikwasaganyira once in a while to take any workshops akati obaka nonkaiseo abachala abagala okuwandika filimu oli muwandisi women abachala tugenda kutegekayo omusomo tubayigiriza okuwandika bino babijawa information eno babajisanga wa woba mu 2024 tolina kibanja kya Facebook Twitter Instagram chechia Snapchat woba tochirina gundi tweddeko kitegeza genda esawe no bifuna tabirina osolo kubanga byonna bino bisanga yeyo nga se kumulembe tuzenga abana bala baze bafuna challenges nyingi siba alabo kabuka bala abantu baze bafuna challenges nyingi nyo mu industry ne ya film buli omayi na challenge yiye na yenga gwe ajibadde mwaka banga biki byoyinza okugamba nti bino byebadde bisinga okusumbwa eri ebitereddemu oba tebinnaba
Kati nno kansoke kuba akama. Kibadde mu nnyo bbanga. Natandika mwaka guwedde. Yes. Ne challenge zenyiza okulaba mu nganze. Kuzanya kintu nga bukyandi bukirina okuvaayo. Yes. Kwegamenza enzanya eyo. Yes. So far. Kwenga weesiimi. Wange. Ate kati bana anti olina okukulaminga line. Sibyangu. Ekyo kisumbuwa. Sibyangu. Biki by'oyinza okulaba by'ogamba nti so far gw'otandikidde bye twandibadde tutereezebwa ebyandibadde biterezebwa mu industry ya film? Oba organization. Waliwo ogundi ezimu, of course, bazita batya? Groups. Oba ki? Tebali organized bulungi, tebakuma budde, abazanyi baffe oluusi bajja leeti, oluusi tebajja ate ng'ensonga teziriiwo. Kugamba okudireyinga set, okudireyinga okulwisa obugayaavu obw'Abannayuganda. Brian batuli bagamba twagala South West mu budde bwe buti, tetunazituukiriza. Kugamba ffenna awo tuba tufira kubajjukira bw'oba otutuukiriza kye baagala n'akasente kaba tekajja. Mami, oyinayo bw'oyagala okutumira olunaku luno olwaliro, boga nti bano njagala mbatumireko mbakooneko ate n'ekirala. Tutandikire ku kino. Kayimba kyakasinga okunyumira. Oh my God. Nkulina. Ogira okalowooza ka kayimba ako. Kati nzire wa Brian, kayimba kyakasinga okunyumira. Banzanyira kayimba ka Irene Italia. Irene Italia. Akavya? Aliwo ke bayita sembera. Omukwano sembera. Basinga bakusanuka. Mwana gwe kimanyi walina kuba muyimbi. Awo ne era weeyita ki? Osanuka. Okimanyi walina kuba muyimbi. Soko nonya akayimba. Kuyemu ya akayimba. Kuyemu ya akayimba. Mwani wala ozeza akayimba. Kale kangende na kana akaza mangu mangu. Kangende na Gabi Ntate. Cheza. Cheza for Yesu. Yes. Tisolo yimba mu. Tuyimbe mu. Abiyo manga babi. Ya tugumide kuono. Obaya batukulembe. Grupu zaji kwatiride. Kati bwe tujja nafe tufuka ba backup. Odi so bela backup zilemera queen dancer. Awe eso sechanga. Egwa bela queen dancer. Ah, nenda. Kati ati byo nobigoye. Kale. Kale backup gwera queen. Okuja ko ngeri yo mlondo chyagala okubanga otugambe kisembayo. Ye nyabo. Abantu bano bongera okubitegeera. Njagala okwebaza bakasoma ba DSTV ne GoTV. Mwe bale kulaba. Mwe bali kuwagira tuina bingi bye tuleta nabagaye Kampala Cream agenda kujja nga 28 July Crossroads atandise leero Monday to Friday bulunaku kusaa 2 ezekiro. Of course tuddamu ne ku Sunday abaamisi ne kubanga olumu emirimu ginza okukwata naye ne oba jikute wherever you are genda o downloading a DSTV stream. Downloading a GoTV stream. Wobo ina decoder. Decoder yesoboro kubera kusimu yo. Nola programs, you know. Wona woli. Tugena, tukati tulikone Euros. Tuarise Euros. Tugena kuleta Olympics. Bana Uganda banji bachirimu. Ate season na yimpia etani. Kwa wagira timu chi. Julian tuwagire timu ki? Omayinze ngenda na chini. Mbadde nsaba mulowoze ku answer iyo kubanga fa baseno tetuli basajjo. Dinda oli waseno? Oli waseno? Kati mbuno ki? Kati mbuno ki? Na manyinga gamba. Oli waseno? Tochikola. Kati tochikola. Nina na olimba nnyo. Kumaze mama. Lika na waseno. Uwagira ki? Kangumenene yange kangira ngumanya eno ene yange kangumenene naye aseno naye mwe bali kuwagira mwe bali kuwagira no mchalo nabirako ku lwokuna yours truly kusaimne kitu JDC okay JDC nange pozi bade njabala kusaba bamfukamire abalabi baffe n'obuwombe fo bungi okutandika n'ekiro kya lero sawa 2 Monday to Friday muteke ko GoTV channel 303 DSTV 1018 mulabe Crossroads nebaza mukama wange mutumide nyo Steve na yenyi badirector baffe bonaba Crossroads nebenkula nabo bonna tubagala nyo n'abalabi bonaba BBS Telefina. Eriya katalekeka. Musuubira okutuwaayo ko ku mizannyo gino mu stage, ku stage anywhere, mu kirina oba tusigaleko screen. Tukwasaganya mpola mpola, tulaba ekikola n'ekitakola. Ne tulaba eki kuba bakasoma. Shafa yakibuuzizza engeri gyali ku mulembe guli guli ogwasooka. Shafa bambi Shafa n'abonyebonye. Abonyebonye. Shafa abonyebonye. Bade mayize zikati mayina.
naye bakasitoma batusaba emizannyo emyogere ne tutandika okukozesa ba VJs so tujja kuba tutestinga empola so tujja era akalala YouTube are we there fully amanyi kati okola emizannyo gino bannange kantyogere live omukama wange njakufanabannange sente tuteekamu nyingi YouTube yabwerere kati okubanga abazannyi ab'omutindo kubanga namwe mwagala okulaba content ono ow'omutindo tuteekamu sente tusaba ofuneyo akasente katono osasule subscription ekya YouTube musoke mukiveeko kubanga tulina okukulaakulanya Ba Diana. Kalibatanya. Abaana bangi. Abazadde abamu muganyi n'abaana bamu okuyingira Katemba. Ate kati Katemba afuna Nigeria. Katemba yasinga okuwa emirimu mu ggwanga lyonna. So tusaba musasule ka subscription YouTube oyo tujja kuba tuwaayo naye nga mpola kuba abaku YouTube bakuba omulanga nga gavumenti etuyambe ku nsonga eyo okitegeera naye kale kasa tukitegedde kati tuwa kayimbo tufunidde kali wacheza oba sembera naye lindako tutwalire ddala mugundi kati cheza soko mukange mukatono nnyo oge tuwa kayimba ki bwombi kale basaze obutuleka banna tusoka kaliwa tusoke sembera akalimu ekidongo omimbi wali bapaka kwebali